weekend eno ku Baba TV. Yes, mukasi akantu olekedde kyatwesheewo olwaleero tugenda kwolekera programu weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one. Kirabo kino bagambye naawe ojja kisala n'abaagalwabo. Mama Maria gwomanyi byonna nga neeyanziza ebigambo by'embuzi sibiraba. Akabye banne mukama yeebali kubanga bannaye sikikwatangako bwenti nga kyange neebaza mukama sikirabangako nga kyange. era ne tweyongera okwebaza mukyala Teddy na Kiganda. Buli sekukulu ampe box y'ebintu bweti mwebale nnyo mwebada naalikabe neesijjakaba kubanga ssanyu. Okay. Kati ekyo ekirabo kyolaba kiva eri team Opushifa nze yennyini ayogera. Nabagamba Shifa yava ku level ezikola stunt. She's self-made. Tusaba osiimiraawo. Aseno musawo. Shifa ne timu yo mwebale kunkuba kavulu. Ntetenkanya bantu bange nga nammwe muntetenkanya. Nsanyuse namukoze yakasena ako bannange ako kayitirivu aseno muliwa mbawoninga abafere banje abali mukubbira mu linnya lya Opushifa. Kope namba y'essimu ku ssimu kokka kwenkolera business sikolera business ku Facebook fake accounts kwe ziri nnyingi bonna batadde ebifaananyi byange emu 0 tugenda kwolekera programu weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abagereka w'omukwano Opushifa nakawombe njagala wekanye naye zo surprise ataka tazireta hatataka ondinanze hokoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwate rwenda olobulabo bwakumukomo bwotona busurprise ekisoka wantegera kuva kukagere mpaka jinkoma kyokumwanono mbadyawo naleta olobugwe buntuka omwanono nayiwowo mugwakimpwata mupomelanze. Anga bulijjo bwetyo tuyingiddewo ku Baba TV amannya Nakawombe Shifa Hope omwerezaawo era nga nkuleetedde programu yaffe ennungi mwe tufunira essanyu mwe tusiimira abaagalwa baffe mwe twebaliza abantu baffe abatukolera ebirungi ani muzirawo. Nenkubuuza nti ani hero gwe tulaawo ani gw'otulya n'ogamba nti bannange tabakuba gundi wano nandiyiseewo ntya bwe nti bwe tukikola wano buli lwa Sunday mikwano nga tukyali abantu abatukolera ebirungi nga tubagamba ebigambo ebirungi ebyo ne tubawa ku birabo kikola wano wokka amannya Nakawombe Shifa Hope oyita ku +256 702 56 21 57 oba noyita ku +256 782 10 15 69 nyongero bajjukiza abafere banji baguddewo social media ez'enjawulo naddala ku Facebook banji nnyo ababbira abantu ku Facebook bambi mukwano weegendereze koppa bulungi ennamba ffe tetukolera business ku Facebook era yenna gw'olaba ku Facebook Messenger nga yeeyita Opushifa omuntu oyo si mutuufu mukwano weegendereze nnyo era ennamba omuntu z'alina okuwa zeezo zokka nga ziri 0702 56 21 57 oba 0782 10 15 69 z'ennamba zokka ezikola ku bikwatagana ne weewunyise omwagalwawo surprise your loved one. Bwetyo tuyingiddewo mikwano era nga twatuuse dda ku kitundu nga bwe mulaba entambula yaffe bwe tuzze kubanga tusurprisinga abantu baffe ab'enjawulo era nga omuto omukulu ye mami waffe omulungi Nalongo bamuyita jjajja abamu bamuyita buli omu alina ekiti mwamuteeka ekyenjawulo bwetyo ye Omuzira waffe gwe tuzze okuba nga twewuunyisa nga tusiima nga tusanyukira wamu naye era nga bambi omukyala ayitibwa SPACIOUSE wamu omukyala ayitibwa Speci yegasse wamu ne famire ye ey'enjawulo era nga bawangaalira awo mu Amerika. Omukyala oyo yeesitukidde bambi najja okubanga akyenyigiramu
abeerawo ku lunaku olwaleero nga tusurprisinga mami w'omulungi n'abaagalwa be abalala aba famire eno n'emikwano n'eŋŋanda. Mubeereeko temuvaako mulabe bigenda bitya. Tubaagala nnyo, mwebale kutwagala, mwebale tugoberera. Tulokalire tukyagenda maaso ne pulogulaamu y'enganzi weewunyisa omwagalwawo. Waliwo father gwe tunoonya wano. Yajaguza emyaka gye. Father yajaguza ku St. Joseph. Ewakaawe wennyini gayaza bugembe Ebusukuma asikufu. Father Ddungu. Ewaka wa Father Ddungu. Eno gye yabadde waggulu. Kale. Ya celebrating. Yo wali omukolo leero. Waliwo wali omukolo kati ewakaawe. Buli wakaawe. Wakaawe simanyi wona ejjo omukolo gwadde ku church ku ssomero lye. Ejjo gwadde eno ku ssomero. Tumala okulaba ku baawana babooda baawa. Batubuulireko ewaka kuba tudda waka. Amanyi gye baleko ssebo. Tugenda wa Father Ddungu ewakaawe. Wewa dino lwano. Tugende straight wetusanga tweyanza kati nekiro. Thank you so much. Tweyanza ssebo. Bano bambuke babalage twambuka eryo tebawulira. naye zo surprise ataka tazireta hatataka oninanze okoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulugumi kuwadde rwenda olobulabo bwakumukumu bwotona busurprise tulindeko fuluma n'ebirabo. We can wait from here. Eno yemwe yayimba ku ntujjo eyali wano ku lunaku olwokutaano. Tugenda okugyamu ebyambalo bye tusomedde mu mmisa ate tukomewo mu kitundu ekirala kye bannatwanjulira. Omusomesa agenda kusigala ng'ayisaawo ebiryango ebiri mu kitundu kye kino. Father ntemezzaako nti waliwo maama azaala Father Kennedy Kinsambwe. Nsaba maama oyimirireko olw'obukulu bw'ensonga nammwe gye mwerabirako. Ono maama ate kasita ozaala Father obeera maama w'abafaatha. Ono tukwebaza nnyo okujja, tukwebaliza ddala. Ate maama azaala bafaatha ababiri. Maama wa Father nze ne maama wa Father Paulo Sekyanja. Fatima! Mwebale nnyo, mwebalire ddala. We are here. We've come to do a surprise. Twamusiza banyabo.
katulindireko wano. Hi, how are you? Omugenyi waffe ow'enjawulo era ngenda kumuwa akazindaalo. Nsabateekako wano. Agenda kubuuza ku Nalongo kamuwa akazindaalo. Yes, Sebo. Neyanziza nnyo Sebo, neyanzeege okumpa omukisa guno bannange oba ŋŋambe tusanyusa obbalaba oba nsanyusa obbasanga era dde bannyabo sibentanne bannyabo era dde bassebo sibetanne ssebo bannange nzize nnoonya Nalongo buli wamu mu kunoonyereza ne kindaga nti atudde wano ku mukolo guno lunaku lwaleero. Mbadde nsaba abantu bonna abali eyo tusooke tupeyingeko attention katono nga mbuuza ku Nalongo. Nalongo kansembere kwateko mu ngalo de twajjirwa ekirwadde naye nkoze ka sanitize. Nalongo munnange obulamu bugamba ki? Banaye ng'olabye n'okugulu munnange nabiwulidde neŋŋamba ng'olabye naye nkulaba olabika tokyanzijjukira. Onzijjukira? Tonzijjukira ngezzeemu. Tonzijjukira munnange olunaku olwaleero luno waliwo eyaluŋŋambako naŋŋamba nti alina omuzira we. Omuzira oyo Nalongo, abamu bamuyita jjajja, abamu bamuyita mami, abamu bamuyita sisita, abamu bamuyita ow'omukwano. Ne baŋŋamba nti omuntu oyo muzira mu bulamu bw'omuntu oyo eyantumye. Nze munnange mbeera mu bifo byonna era omuntu oyo eyantumye yandaba ku Baba TV nga mpeereza program bagiyita weewunyisa omwagalwawo. Kati mu bigambo bye nnayogera yawulira nga ŋŋamba nti nkyalira abazira abaakola ebirungi. Kati abandaba ku TV n'akoppako akanamba k'essimu. Namunaye bw'atyo n'akuba essimu n'agamba nange nnyina omuzira wange gwe njagala mukyalire nga bwe nalabye mukyalira abo be mwalaze. Ko nze munnange ku lunaku ki okumaliza ng'olunaku lwe luno. Era omuntu eyo n'antikka ebirabo bingi era ebisinga bikyali awo mu mmotoka eyo eryawo eya black. Naye ne ŋŋamba sijja kutuuka nga ntomera butomezi muntu n'ebintu ebiyitirivu. Kansooke ntuukeko n'obuntu obutini sooke mweyanjulire then tulyoke tugende ku kiddako. Naye kati gwe ku bantu abangi b'omanyi oba batudde wano oba tebali wano, gwe mu bantu abo ani g'oyinza olonda muno ogamba kirabika oyo ye yakubira aba Baba TV ate nga nze era eyeetisse obubaka bampita Nakawombe Shifa Hope bwe bampita nange bwe neyita Nakawombe Shifa Hope yenza akuli wano mu maaso go. Kati gwe mu bantu abo ani g'osuubira g'oyinza ogamba kirabika gundi? Baanji. Okay, Nalongo agambye nti omuntu akoze surprise eno ye Father Dungu. Banange nsaba Father Dungu ampoobireko mulabeko. Nsaba mulabeko Father Dungu. Okay, banange Father Dungu kajjamu. Kati munnange nga nange bw'olaba bantuma mu kifo nga simanyi era omuntu ampa akafaananyi naga oba onoonya omuntu akafaananyi keeko. Kati ate naye yankubira essimu nange simulabangako nga ntuma okujja olwaleero. Waliwo abatera obbiraba gye bali abatera obbirabako. Era bwe tutyo bwe tubikola. Kati kankube essimu bw'abanga Father Dungu yali ku ssimu agenda era tubuulira nze kankube ennamba ya ssimu eyo
omuntu gye yakubako ate okumanya omuntu simumanyi era wuno namuteekako 22 May pati kati kankube tulabe nange nesunga olaba kuyantuma ate nsaba akwate essimu anti ayinza okunsaasira eya time simanyi nange ninze kulaba ku muntu yantuma Hello. Nalongo atugambye nti Father Ddungu oba ani ono yatuma Okushifa Baba TV. Kati essimu engeri gyeganye. Essimu eganyeemu netiwaaka. DJ tuwakayimba tulabe engeri oba tumanyi omuntu oyo yatutuma. Okay, DJ nga bwakebera akayimba bane eno mbadde mbakubye omugongo mu nsonyiwe. Nyongero beya Julia Mikwana amanya nakawombe Shifa Hope ku Baba TV. Nkola program eyitibwa Weewunyisa omwagalwawo surprise your loved one. Bankubira bukubizi ne bangamba Shifa kitundu bwekiti waliyo omuzira wange. Gye bantuma gye ngenda. So kati nsaba network esimu bwebe eganye eyakoze surprise ena afune engeri gyatweyanjuliramu Nalongo asobola omumanya ngende maaso n'emikola egiddako nga tutegedde eyatutumye awo nange sijja banga stranger tweyanziza. Yanziza olw'enteekateeka ennungi kamale kubuuza jjajja oba ategedde eyakoze surprise. Nkubiddeko ng'okyayimiridde ku wani ku Father yakyayimiridde ku we gwetandise tujja kgenda n'ekyo n'oyo gw'olonze yatukoledde amakula gano era ffenna tuli wamu. Nze kuvaayo nze nvuddeyo buvi kukikulembera naye nga ffenna tuli wamu. Tukusiima nnyo, tukwagala nnyo, mwatukuza bulungi ntera okukaaba. Ogira oyogerawo. Essanyu lye tulina lyo lyansusse anti mwena mulira. Twebaza Mukama kubanga atyatukumidde mami waffe lwakuba ate yafunyeemu obuvune. Mwandirabe amasanyu ge gonna amazina ge yandibalaze naye tusaba Mukama eyakireese akisangulewo. Maama tukwebaza okutuzaala ate n'otulabirira n'otuyonsa n'otukuza bulungi n'otugunjula mu mpisa ne mu ddiini. Era tusaba Mukama akwongera amaanyi n'obuwangaazi owangala emyaka bufukunya. Maama tukwebaza tozadde ffeffekka naye kumpi Uganda yonna n'ab'ebweru obazaala. Ekyo nna tukikwebalizaako oba naffe tunaakifuna. Era tusaba maama omutima ogwo gweyongere. Twebaza byonna byonna maama
ebyokutugunjula tokomye kufeffeka n'ogunjula n'abaana baffe kati oli ku bazzukulu abookubiri era okyabayita ng'abaana bo era nga ddala baana bo kuba kati abo baba bakuyita maama. Maama tukwebaza situmanyi na bwe tukwebaza katukuwe Mukama yekka yajja okutukwebaliza era ng'omulamu ogw'olunaku olwaleero gwa kujaguza maama emyaka 25 okumuyozaayoza gy'amaze nga agunjula oba nga aluŋŋamya abasosodooti be tulina mu nju eno era n'abo abatali banju eno bonna abagunjudde era abaluŋŋamizza lumu nga bwe tujaguza Bikira Maariya eyatuzaalira Yezu mu mulamu ogwo era twagadde naffe tujaguze maama nga ate tetulina bwe tunaajaguza mwana yekka maama ne tumwerabira ne tumussa ebbali maama kwe kujaguza kuno kwe tukujaguza olunaku olwaleero. Mwebale okumanya Omukama n'okumuwa ekitiibwa era twongera okwebaza Omukama ku lwa maama waffe Nalongo. Obudde Mukama bwakuwadde ekiseera kyakuwadde n'ebyo ebirungi by'osobodde okukola tetuyinza kulekayo kwebalizaako ne taata waffe Nalongo kubanga naye yatema omusingi munene. Twebaza ebyo byonna byonna maama byokoze ffe twakulira Kyakkonda tuli beekyotera Buddu naye buli lwe twawuliranga nti maama Nalongo azze twali bato twaddukanga emisinde nga tumanye ab'e Kampala ate banjawulo nnyo ku ffe ab'omukyalo nga tujja tugwirana ne maama ng'atwagala nnyo nga tasosola muntu n'omu. Era ekitulaze maama ne mu bazzukulu weebale nnyo weebalire ddala tukusabira obuwangazi obulungi maama. Twebaza bannaffe bwe bati abalina ebirowoozo bwe biti ebirungi ate ne twebaza Omukama okuba nti nabo abatuwa mu kale mu famire. Waliwo bannaffe mu famire okubanga batusingako ate ne tukiika ensingo naye ng'ate ffenna tuba muntu omu etufuna ekituyamba kituyambira wamu. Twebaza Omukama olw'ekyo tutambulire wamu ffenna tubeere nga tussa kimu tubeere muntu omu. For the purpose of those on live stream right now that do not understand Luganda, we are celebrating our mother, Nalongo Ssembatya, who has done a great job of also ministering to the priests for 25 years. So this is the celebration tonight. Kuba tumanyi oyagala nnyo ejje lya Bikira Maariya bamaama abo nabo tubajaguza olunaku olwaleero kuba nabo omulimu mugukoze mwenna era tukyebaliza Mukama Katonda. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kanzizeeyo wannannyini byuma ono. Okay, tweyanziza nnyo tweyanzege mbadde nsaba we muli tukwase mami ekimuli ekyo akikwateko bulungi tukyanjuleyo nga mukikwasaayo. Omwakwate kino bw'ati akitunuzeeyo gyali. Tukitwale tukimutwalire n'abalala baleete ebirala. Munange jjajja nawulirako nti bw'ozuukuka oli muntu mulungi nnyo mu kwagala okumanya time ssaawa mmeka. Kati kikutawanya nnyo essaawa eri mu ddiiro. Ndaba nga tukulaba ebyuma byaffe bikulaba. Kati essaawa olina ovaate mu kisenge ojje mu ddiiro. Kati ne tugamba eno kogise mu kisenge ogitunuleko ate ng'olaba time
Atojjukira era obubaka buno nti bakuyozaayoza emyaka 25 era tukwagala nnyo maama. N'ekifaananyi mwekiri bw'otyo buwanyiridde. Kale so katutunulizeeko n'abakamera omanyi nabo tebayitwako. Okay. Bwentyo ne bantikka ekirabo kino ekimuli kya jjajja kyansobedda nti kyo kimulisa ssente. Kuliko maama ow'ekyasa tukwagala nnyo. Nakyo bantikiddeko emitwalo 5. Waliwo emabega awo abadde mbuuza ezo ssente za ddala eziriko za ddala mukwano. Sasobodde kudda ntuufu za ddala. Era bwe tutyo keeke mugireete. N'ekirabo kino tukikwanjulira. Bw'atyo kituddeko Maama Maria. Bagamba 25 ng'oluŋŋamya bakabona. N'ekirabo ekyo ekya keeke ne kijja. Tasitula bannange ezo kilo 15 eziri awo yakwateko obukwasi katono. Okay. So ekirabo ekyo kaba kituuze mpaka we tunatuuka okisala ne bantikka ebirabo bino. Biri bwe bityo. Bino byonna birabo byo. Zino gomesi ziri 2 no zajiddeko $10 ekizitunga. Era ziri muno ssente mu bbaasa. Bangambye no sibyatula naye. Nalwala omuzego ogwatula ebirabo. $10 ziri omwoyo ku bbaasa kanjikwase. Za kutunga ngoye zino. Kati okumanya bano abantu abakoze surprise bo ba reactingirawo ne bagamba kano kagenda kukola massage. Bayinza obutabeerawo buli budde okukola ku massage okugulwe wamenyese. Ne bagamba kabeetikka ekyuma ky'omuzungu ekimassaging wakuluma wo massaginga. Bwe bate bakikoze muno mulimu ak'okunywa bajjaka kunyonyola mukama. Wanji Nkamanyi bulungi. Okay, tweyongeddeyo bampe ebirabo tutandike phase 2 eyo. No, tugende wali ku line eyo. Okay, mubagalwa baffe olunaku olwaleero nsaba mbuuze ku Jjajja Kayebe. Jjajja Kayebe. Yoyo. Jjajja naawe bangambye nzije nkubuuzeeko munange era dde. Sibeta nno nnyabo. Bantise ekirabo kino. Mulimu gomesi eriko ebigenderako handbag byonna biri omwo. Bana nsaba mbuuze ku Kojja Buyanji. Banange eradde Kojja. Sanyusa okusanga. Oli bulungi. Amina. Bantise obubaka buno. Esuuti eri omwo. Bagambye Kojja. Nsaba mbuuzeeko ku maama. Mama Luwanga Kabale. Kumbe nga ye metroni. Mama oli bulungi. Mune bantise obubaka buno. Baga gy'olabamu ebyambalo byonna bagambye bibyo. Tweyanziza nnyo nnyabo. Sinze munange nze bantise butisi. Webale kwetikka nnyabo. Ye nnyabo. Tweyanziza. Nsaba mbuuze ku maama Bukomansimbi. Obubaka obwo bwonna bagambye bunyumirwe. Baana bange nga tweyanzeeko emikwano. Mukama abawa obuwangazi tukyabayonsa. Kale nsaba mbuuze ku maama Ndagire Catherine. Anti bw'aba taliiwo tufuna next of kin. Akikwata ku lulwe. Kale kankikwase jjajja. Kikino ekirabo. Maama Kabusembera teyazze mulwadde nakyo kankiteeke wano. Mukyala Teddy Nakiganda
Mchala Teddy na Kiganda owejje yani jajja muyita ajja kuwulira aveeyo yani Teddy na Kiganda munajja nyago bakuyita wa olabye dansi kona gwe awanji yone yanzege baana bange kikiri ekirabo kyo neyanziza nnyo neyanzege baana bange kubanga nze ndisenga waabwe mwebale nnyo mwebabire ddala era omukama abaddizeewo ab'ebufukunya era abawangaaze kubanga mwe mugera n'okunziika nga nfudde faaza ddungu amina omukyala Maureen Mbabazi bannange neyanziza nnyo bonna abakikoze bannange nze Maureen Mbabazi ndi munajje oluganda oyo vice wange mwebale nnyo mwebale ddala amina okay tweyanziza nsaba mbuze ku mama Jalia era nsaba mbuze ku mama ono mama mama Ssembatya mama Ssembatya Nalongo kino kikyo mukyala Sikola nakatudde naye nga ne mama Jalia sinamufuna naye ngeze engalo ze muwulira nazo zireeta mukyala Sikola nakatudde mukama wanga mulungi bannange mukama wanga mulungi bannange abooluganda mukama wanga mulungi bannange nayingira ejje maama oyo bannange mwebale nnyo faaza maama oyo mukadde maama oyo ffe bannange tugamba mujje tumuyita maama Biikira Maria ow'oku nsi mutusonyiwa okukozesa ekintu ekyo naye tukikozesa ye maama waffe Biikira Maria ow'oku nsi era atwagala nnyo bannange maama banaye neyanzeege we mujje mwenna mukama azzeewo abongere bingi n'obulamu obulungi banaye mwebale nnyo mwebale ddala banaye nga neyanziza nnyo amina mukyala Catherine Nambiru kyekyo bannange lino lyonna ssanyu oyo maama wange ddala naye maama abooluganda baganda bange abo neyanziza tweyanzeege twebaza mukama akuumi maama n'akuuma abooluganda mwebale kutwagala mwebale kubanga twagalana abantu mwenna twagala naye nga emirembero ginaabaawo banaye tweyanziza maama wange nga tweyanzeege tusaba mukama bino byonna bye muteeseteese mukama y'aba abeebaza kuba ffe tetumanyi kwebaza naye abongere emikisa ate ayongere okutukuuma ffenna tubeere balamu nga twagalana mukama abawo omukisa tweyanzeege okay Nalongo Sebagala katukireeta awo Nalongo nga ntwala ekirabo kya Nalongo kanfune omugole Catherine Sali nga naye bwajja nga bwajja kirabo kyo kikino mukama katonda mulungi nnyo mukama katonda tukwebaza obuyambi bwonna bwobadde Nalongo ne mutabani waffe okutuuka ku lunaku luno nebaza nnyo n'ekirabo kino mukama katonda wattu ebigambo bimbuze sibiraba akabye DJ tuwa akayimba akatuzaayo muwa akayimba omukyala kuba nnyina bwe mpulidde nga waliyo abawagayi n'abawagizi batwe music
Thank you so much. Okay, mugole waffe Catherine Sally. Sinze. Nange jjajja. Nange nga tweyanziza bali kutwagala. Naffe tukwagala nnyo nze nkwetira flawagalo wange. Nasooka kuwalya metroni n'oligaana kati nakuwalya flawagalo. Nange tweyanziza. Omukama mulungi ebbanga lyonna. Mukama mwesigwa. Tweyanziza jjajja ebigambo sibirina. Tweyanziza. Okay, nsaba nfune mukyala Josephine Kanamwanji. Taliiwe ani nkuwe jjajja teyazze kale jjajja ne kino nkikwasizza. Ebirabo ebyo waliwo ebirabo ebitaatuuse naye tutegeezeddwa nti ennyonyi yatuuse e Rwanda, so essaawa yonna ebirabo ebyo bitutuukako era naffe tubyongereyo eri bannyini byo. Okay, tweyanziza tugenze ku birabo kati tugenda ku phase 3. Maama Nalongo nange mbadde nzijaawo omanyi kere mu bwejja bweva mu LX eri mu Los Angeles omanyiyo nejja negwa mu Amsterdam ate bwevaawo nejja egwa Kigali kati bweva e Kigali netuuka mu Uganda. Kaakati bwetuuse mu Uganda nange mbadde nkyama wali nensanga abantu nga babuuza nti ewa Nalongo Ssembatya yewa. Ewa Nalongo Ssembatya awali faaza yajaguza emyaka 25 yewa. Waliwo father gwe tunoonya wano. Yajaguza emyaka gye. Father yajaguza ku St. Joseph. Ewakawe wennyini. Nange ne mbagamba nti nange gye ŋŋenda. Kaakati nno munnange byebigere bino nga twagala okukwebaza omulimu gw'okoze emyaka mingi okuva emabega bukyanga otuzaala ne mubeera ne Ssaalongooli ne muyita mu bizibu ne muyita mu byessanyu emyaka 25 omusosolooti ali wano atuzaalidde abaana abangi ennyo bano ekyabaddewo jjo mwakirabye. Amiina. Amiina. Ate abaana mubalaba bano ono atulisiza ekigambo mumulabye noono atulyowo emyoyo mumulabye si ebyo byokka ate bano ne bakola ebirala bingi nnyo mu balala bonna ab'omu famire n'abatali ba mu famire. Munnange tusiimye munnange ekirabo kino ekijjidde mu nnyonyi njagala okutwala omukisa guno nga ndina esipoono njagala tukikukwase nga kivudde ku ntobo y'emitima gyaffe. Amiina. Amiina. Kati engeri gy'oli maama Nalongo tusaba okkiriza ekirabo kino. Kaakati ekirabo kino nakyo tugenda kukisumulula ate tulabe ebyo ebikirimu naye nga byonna mutima ogw'okusiima ebirungi byonna by'otuwadde ate ne tusiima Katonda byonna byonna by'atuwadde ng'abiyisa mu ggwe abaana abalungi b'otuzaalidde omusasolodooti ono n'abazzukulu ate omwana waffe ono sipe naye omulaba n'abalala bangi by'oyisemu bingi. Weebale okubeera n'omutima omulungi n'okolagana ne bannajje bano ne mutusabira essaala emikisa gino mwe giva. Tweyanziza tweyanzeege. Kati nsaba bamuwadde awaadi mu lufuutifuuti bateekeko obutaala bwake. Awaadi eno eyaka awaadi mugiraba. Best Mom Ever awaadi eyongera ogwobimanyi obulungi. Olabye awaadi maama ow'ekyasa awaadi bwe bagitegeka wano awaadi eno egenda kwaka ekola bweti.
Awaadi eno erimu maama n'abamubugiridde be basosodooti baffe era omulala alimu ye mutabani waffe naye Stewart kati mubuulizi yamaliza okusoma university neyeeyongerayo n'asoma obubuulizi era omwaka gw'ogusooka gwawedde tasobodde kubeera naffe olunaku olwaliro naye twabadde naye jjo ku kijaguzo ku kereziya ku ssomero. Okay, tweyanziza tuvuddeyo yebo badde phase 4 badde phase 4 tugende mu phase 5. Okay, tweyanziza nnyo tweyanzeege. Okay, jamu tweyongereyo n'ebirabo bino. Alright, ekirabo kino nga kigenda eri bagambye thanks mukyala Christine Namubiru. Obubaka buno bwakwebaza komwerekereko kale jangu omwerekereko. Eyo tweyanziza ekirabo kino bagambye naawe ojja kisala n'abagalwa abo abali eyo otuukeyo bagaye munenva ku mukolo bansiimye era nabo bajja mmanya lwaki bakusiimye. Mama Maria gwomanyi byonna bannange nga neyanzege nzaani Mukama Katonda gwosasula era gwogaba byonna neyanzege bannange nsaba mukisa gwokka Mukama aguwe yabaawa bonna babakozi b'ebirungi. Siimye nnyo nsiimidde ddala Mukama ayongere omukisa maama wange. Amina. Okay, tweyongeddeyo. Obubaka buno bugenda eri bagambye thank you mukyala Josephine Kanamwanji. Teyazze. Okay, obubaka buno nabo buteere wali jajja ajja bumuwazaamu mu box. Obubaka obulala bagambye thank you omugole Catherine Sally. Boddayo pate eno bweggwa ate naye boddayo ng'okola pate. Mumuwe engalo DJ bwana byana tusangira. Nange ekirabo ekyo bagambye thank you. Welcome nange neyanziza jjajja n'abaana baffe neyanzege. Amina. Okay, eboxi mujimuwe kale bajja wabe wamuyambako. Okay, thanks Nalongo Sebagala. Nalongo Sebagala. Tumutwalire wali eri mu mutwalire. Munange obubaka buno bwakwebaza bagambye thank you. Neyanziza nnyo neyanzege Mukama Katonda abongere emikisa mingi. Mukama Katonda angere okubankuumira mwebale nnyo mwebalire ddala. Amina. Okay, tugende andi. Mukyala Maureen Mbabazi. Mukyala Maureen Mbabazi. Ene pate weggwa naawe nkyateekayo kapati. Bannange neyanziza nnyo Mukama abampeera omukisa sikkiriza naye Mukama olabye nga surprise mugibanja abagibaddemu. Bannange bizibu byakwogera bizibu. Mama Jalia
eriwe box ye mama Jalia naye bubaka buno bwamwebaza kozi etaliiwo teekawalizamu mu box. Wano bagambye thanks Mchala Sikola nakatudde aliwa. Thanks Mchala Sikola, tweyanziza byonna ebirungi byotukolera. Tweyanziza nnyo tweyanzeege bannange tweyanziza nzaani akutte bino mukama mulungi banne mukama yeebali kubanga bannaye sikikwatangako bwenti nga kyange neebaza mukama sikirabangako nga kyange nzaani bannaye mukama yeebale bannange mukama ayongere obugabirizi mu maka muno ayongerere ddala kuba naffe atugabiridde bulungi tweyanziza tweyanzeege era ne tweyongera okwebaza mukyala Teddy na Kiganda. Tweyanziza nnyo tweyanzeege mukyala Teddy ne maama Nalongo bwe najja kuno ne bamundagana ne amaka gano taata wange yafadda naye nze nembeera nga nasigala maka gano naye neyanziza nnyo neyanzeege okulaba nga banjagala ndi muganda waabwe ndi senga waabwe. Maama wange oyo gwe mulaba buli sekukulu ampe bokisi y'ebintu bweti nangamba mwana wange genda oli era bwe nzija wano nze bwe mbeera nga nyina ebizibu byonna nzija ne mubuulira nangamba sirika neyanziza nnyo neyanzeegera faaza wange eddungu weebale nnyo weebalire ddala kubanga kino sikirabangako mwebale nnyo mubaida lw'okunjagala era muntwala nga muganda wammwe nze kennyini mwebale nnyo mwebaida naalikabe naye sijjakaba kubanga ssanyu. Kati ekirabo kino kya Father Ddungu bakinkwasa naye jjo saasobodde kukimukwasa ebirabo kyafuna kimpeereyo kirabo ekyo kyavudde wa muwala Nanca. Ate kino nakyo era kya Father Ddungu kino kyavudde Waffe California nze na famila yange osobola okusumululako bwe kiba kikusanyusizza. Wow! Akoze bulungi nnyo omulimu okulungamya bannajje era kyetwava twagala tumwongereko eddoboozi lyewulirwe walako osanga anaafunayo n'abantu abalala abaneegatta ku maama n'abannajje banne. Kati simanyi oba tukkirizibwa okukisumululako ne tulaga abantu oba akabokisi kayinza okuba nga kabadde kasobola okumala okulaba ekifaananyi kikka tokasumululako kamalayo ndowooza. Kakasuka maloboozi nga okizaayo ekirabo kino kya Father Mayanja otukoze bulungi nnyo naawe tukwagala nnyo otukoledde ddala bulungi nnyo ssebo. Oyinza naawe okukitetenkanya ne kisumululwa bwe basumulula ekirabo okiwedde okitegedde kopolo. Nyongera okwebaza abantu mwenna abazze bannange okutusanyukirako okujagulizaako kanzize akazindaalo kano eri nabyuma. Tweyanziza nnyo tweyanzeege tugenda okuba nga tusala keeki yaffe nasabye ku kambe esowaani n'ekibiriiti. Bannange abagenyi baffe abalungi ali ku mukolo guno tuseka n'ebirabo tubyewa naye nze buli sho gye nkola ngamba abantu oyigamu ki
kino kye tuliko guno mukwano buli muntu golaba nga bamuwaayo ekintu ne bamwebaza wabaayo story behind kino ekintu nkyogera nnyo because kati abantu balabye zino keeke bagenda babalaba sho bankubire simu bagambe Shifa tubeera mbalala tuleetere ku keeke ezo z'ogaba sinza zigaba bano bakolera abantu baabwe obulungi kati abantu baabwe be bali mu bbawa basiga ensiga ennungi ate bw'oba oyagala esiga okwagala bw'oba oyagala okugabira gaba buli kintu kyokola kidda buzzi bwe kiti kyetooloola kidda tulina obubaka bwo tulinawo obubaka bwo naawe enkwe wabadde ozikolera banno nga naye waliyo abazikolera ikwe munna wanje ndowooza kati onkakasiza enkwe oli mukazi muzibu nnyo munnange Brian omumanyi bulungi Brian yandaba ku nnyonyi mu mbeera ey'okuteesa ku surprise zino yandaba ku nnyonyi nga ng'endako e Dubai recently ne bancontactinga ne Kathy ne baŋŋamba Shifa kogenze Dubai mami muleetereyo gomesi 2 ate ozitungire ddala kuba tayina budde wabula nsaba Mukama mbeere nga nakupimye bulungi buno obubaka buva eri Kathy ne Brian bannange nga nsanyuse zawedde otunga naye katusabe saizi bampa kifaananyi ne bampa vidiyo nga mwenkulabira kati munnange okumanya ebintu bino bizibu kati nabo bagenda okuncontactinga ate ng'era naawe waliwo abalala ate ttiimu endala ekkolera olukwe nga waliwo ate naawe ttiimu endala lete box mujjemu ngate naawe waliwo ate ttiimu endala kati ttiimu eno egenda okujja ne ttiimu endala nenga munnange nno mukyogereko kati munene naffe awo ne tucontactinga mangu back for me kati ekyo ekirabo kyolaba kiva eri ttiimu opushifa nze yennyini ayogera ekyo ekirabo kiva eri nze ate ng'omanye ensonga lwaki Arsenal era nga Hope Shifa ne Semakula ne Andrew ne Junior golaba ku kamera ono omuto wange tugamba thanks for your love and support musawo Spacious ensonga lwaki tukuwadde ekirabo kino mba nnyumya lumu ne ttiimu yo ne baŋŋamba naye Shifa mami waffe wamukola ki mami twali tulaba one of your shows ne tugamba leero Shifa Kyasusse erabika stunt mami n'abatabukira n'abagamba Shifa yava ku level ezikola stunt she's self-made that's why we are thanking you for believing in us then era tuba tukunyumyako nga bamu bebba ne balaba programu kati nga wabagamba balina kulinda mulabire wamu so baba bannyumiza ebyo ne ŋŋamba nti twandyagadde okola ekinene ekisinga wano ne ttiimu yange naye tusaba osiimiraawo Arsenal musawo era musawo ne batugamba nti obuntu buno onyumirwa nnyo bugabira abalala kati tusese nnyo nga tulaba oyina gw'okawadde ne bagamba tabunywa naye abugabira abalala kati naffe tusese wali nga tukalengera okay bye byaffe munkubi akavulu Shifa ne ttiimu yo mwebale kunkuba akavulu ntetenkanya abantu bange nga nammwe muntetenkanya nsanyuse temukozeyo akaaseno ako bannange ako kayitirivu Arsenal muliwa muwage wetuli tuwera simanyi nnyo bya mupiira naye nyina gwe nali nkema nga mukemekereza ku gwe nefudde akugeya nemukema noonye oba ttiimu yo bagamba mami muzibu olemu omanya oluusi byayagala naye napiikingamu mu ebyo bye nawulirako nempiikingamu aka Arsenal ako neŋŋamba awo mwanfuna nsiimye nnyo bambi nsiimidde ddala munkoze bulungi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala bannange munsanyukireko nnyo okay tweyanza katugenda ku keeke
nange omukyalo ono banange mulabyeko leero munange kubanze nange sibeera bulaaya mbeera wano naye omuntu bwakwagalanga tuyiga okuddiza love tuyiga okuzzaayo omukwano tekiba ku bintu bingi tekiba ku ssente kyova olaba omuntu ebamuwa ekirabo njagala nnyo ayogera ebigambo ebiva ku mutima ebyo n'abalaba balabe lwaki omuntu aba akikoze bye tulimu tebiba kweraga oba kushowinga off naye guba mukwano kizaamu omuntu omulala amaanyi buli womusiima n'omugamba ebigambo ebyo ng'omuyina one on one n'omugamba thank you. It does not cost you anything to say thank you, to say I love you, to appreciate someone. Tweyanza nnyo tweyanzeege yoga mama wa Baanji Mukama akuwangaaze bwe bubaka obuliko. Okay, tusemberedde okubanga tusala keeki yaffe mikwano nakugamba ewali love ewali okusiima ewali ebintu ebirimu omutima omulungi ebirimu essanyu shifa bwabeera lwakuba ebimu bisuka essanyu lisuka ne libaamu amaziga ne libaamu ennaku ne libaamu ebirala ate nga eba reality show nga bwe nabagamba omuntu bwe tumusanga era bwe nkibawa. So leero tusiimye abaagalwa abaffe lisiti ebadde nnene nga bwe mubalabye maama yabadde omuto omukulu n'abantu abalala bonna nga mubalabye nga tusiima mami waffe omukyalo ono yancontacting I think mbagambye bano nno ne bawakana nti it's like 1 year nga njogera naawe ku ssimu nga tuteesa about surprise ne bituuka ne bigaanamu nenkipinga ennamba ndoza wadde omanyi sikujjukira so mpaka leero we thank God ntusobodde osisinkana ate ne tubeera n'abantu baffe wamu ku lunaku lwa leero tweyanziza abatulaba tusemberedde okubanga tusiibula oyita ku +256 kopa bulungi enamba eri ku screen mikwano mbawoninga abafere bangi abali mu kubbira mu linnya lya Hope Shifa kopa enamba y'essimu ku ssimu kokka kwenkolera business sikolera business ku Facebook fake accounts kweziri nnyingi bonna batadde ebifaananyi byange kopa enamba eri +256 782101569 +256 702562157 abantu bangi babbiddwa nga bagamba nze Hope Shifa oba Shifa ntumye situma muntu yenna abono simutuma nemalira business kubira Shifa direct. Thank you. So omugole ajja kwatako mpola tugenda kubala okuva kwa 25. Okay, okafunye 25 2 10 5 3 mama bamkwese 2 0 na yeso surprise ataka tazileta hatataka oninanze hokoza birungi kyendaso Father Dungu akajjemu nga akadze eri mama akamukwase. Okay, tugenda kubawo ngalo kubanga kano nako kache kasoma kagamba 25 nga alungamya bakabona eno award kubanga kali metallic so naka katereke mnange engalo bannange katwale jali ngate kagwayo bana sika Okay, bubaka bwejjajja ebimuli bye majja keke yevaamu majja. Okay, era ne keke no munda ebaddemu emitwalo 5. Alright, bwentyo Hope Shifa obubaka bwe butyo bwe banteeka ku surprise eno tweyanziza keke mujajira mu time yaabwe. Thank you so much. Okay, mikwano munja toba ku Baba TV munzikirize mbasiibule bulwenjogera ekigambo nti nsiibula mutandika ebintu bya Shifa biggwa mangu. Of course binyuma, that's why biggwa mangu. Twadde bagenyi wane Ebusukuma eranga mchala spe tusaba tukusiibule tweyanzo twesiga akatale keka mchala Shifa tuli mutusanze mu biseera bya kujaguza
wabbali wali tulinawo souvenirs ez'omukolo gwaffe ogwajjo. Nsaba gwe ne ttiimu yo mugende mulondeko ko buli omukyana abasiimye. Tujja kwetetenkanya ne ba organizers. Mwe buli omu agenda alondeko kyasiimye. Tweyanziza kikola wano ku Baba TV. Abantu bagambe ye show eriko Connecting Uganda tukikuba international. Ye share erabibwa wonna ku YouTube teka Wewunyise omwagalwawo surprise your loved one. Ku Facebook teka Wewunyise omwagalwawo surprise your loved one. Like I said, sikolera business ku social media. Jaye number yange +2567025622157 +25678210559. Mbagala nnyo. Till next time mukiriza tugambe nti bye bye. Dijja teka yakayimba kalike nagambye opozinga. Thank you. Sifa tumukubireko mu ngalo webale nnyo webale ddala. Tubadde tukulaba ku TV. Olwaleero tukulabiddeko ddala. Surprises zokola tuzirabe gye ziri za ddala. Abamu batero gamba sitanti. Mbwe tubipanga. Wanji? Ati mune batero. Era omukyalo oli akagamba kwe bakangamba yabagamba nedda shifata ali ku level kola stunt. Mutabani we yangamba mami wa mukolachi. Saba mami wanene akulwanira entalo zo. Chobola atumuletedde akalabo bane. Tetushali mbudde bwa stunt. Toyanzike. Sifa tapanga akola bintu ebiriyo. Omukyala nzijjukiza bannange nzaalibwa Kyakonda. Bannange abantu b'Ekyakonda. Yes, Kyakonda. Mugenza Jada Msentongo ab'Ekyakonda nva mu eyo MM family Masini bebanzaala era ndi Wankima. Era bannange nizoba wendi wano nga mulimu ab'ewaka wangi. Ndi waka Kyakonda Ajada Msentongo omugenzi wenvaawe waka wangi Barashidi tata wange Yusufu tata wange Mugara Mikdadi tata wange nzalira ddala yabeerange South Africa Kyakonda sagala bonna bebo Haji Waswa bebo betulirani tuli ba muliro wano obirabye kati obedda ndi waka nawulidde gwe bagamba Kyakonda ne ngamba kale bana ensanyuso balaba era omuddayo mu bagambe mwazala mwala wa mwayogera na jeno wewe munange waka bebo bebanzala obadde oli mukulaba Opushifa na Kawombe tusinkane nate